Olubereberye essula ey'e14. Ibulaamu ataasa Lutti. Awo mu mirembe gya Amulafeeri kabaka w'e Sinali, Aliyooki kabaka wa Erasali, Kedolawomeeri kabaka w'e Eramu, n'egya Tidali kabaka w'e Goyiyimu, bakabaka abo ne balwanagana ne Bbeera kabaka w'e Sodoma, ne Biruusa kabaka w'e Ggomola, Sinaabu kabaka w'e Aduma, ne Semebeeri kabaka w'e Zeboyiyimu, ne kabaka w'e Bera oba Zowaali. Bakabaka abo 5 beegattira mu kiwonvu Sidimu, eyo y'ennyanja ey'omunnyo. Baali bafugibwa Kedolawomeeri okumala emyaka 12. Mu mwaka ogw'e13 ne bajeema. Mu mwaka ogw'e14 Kedolawomeeri ne bakabaka abaali awamu naye ne bajja ne bawangulira Abaleefa mu Asuterosukalumayimu, n'Abazuuzi mu Kaamu, n'Abemi mu Savekiriyasayimu, n'Abakooli ku lusozi lwabwe Seyiri, ne babagoba okutuusa mu Erupalaani ekiri okumpi n'eddungu. Olwo ne bakyuka ne balaga e Nuumi Supaati, kati ye Kadesi, ne bawangula ensi yonna ey'Abamaleki n'ey'Abamoli ababeera mu Kazazonotamali. Awo bakabaka ow'e Sodoma n'ow'e Ggomola n'ow'e Aduma n'ow'e Zeboyiyimu n'ow'e Bera oba Zowaali ne bategeka wamu olutalo mu kiwonvu Sidimu okulwanyisa bakabaka Kedolawomeeri ow'e Eramu, Tigali ow'e Goyiyimu, Amulafeeri ow'e Sinali ne Aliyooki ow'e Erasali, bakabaka bano 4 nga balwanyisa bali 5. Ekiwonvu Sidimu kyali kijjudde obunnyo obw'ettosi. Kabaka ow'e Sodoma n'ow'e Ggomola bwe badduka ne babugwamu, abalala abaasigalawo ne baddukira ku lusozi. Bakabaka bali 4 ne banyaga ebintu byonna mu Sodoma ne Ggomola nga mulimu n'ebyokulya byonna, ne bagenda. Ne banyaga Lutti omwana wa muganda wa Ibulaamu eyatuulanga mu Sodoma n'ebintu bye, ne bagenda. Omuntu omu eyawonawo n'ajja n'abuulira Ibulaamu Omwebbulaniya, oyo yatuulanga wali emivule gya Mamule Omwamoli, muganda wa Esukoli era muganda wa Aneri. Abo bombi baali baalagana ne Ibulaamu okulwaniranga awamu. Ibulaamu bwe yawulira nga baanyaga omwana wa muganda we, n'agenda n'abasajja ab'omu maka ge abaatendekebwa mu by'okulwana, bonna nga bawera 318, n'awondera bakabaka 4 okutuuka e Ddaani. N'agabanya mu basajja be mu bibinja, n'alumba abalabe ekiro, n'abawangula, n'abawondera okutuuka e Koba mu bukiikakkono obwa Damasiko. N'akomyawo Lutti mutabani we, omwana wa muganda we, n'ebintu bye, n'abakazi n'abantu abalala. Merukizeddeeki asabira Ibulaamu omukisa. Ibulaamu bwe yakomawo ng'amaze okutta Kedolawomeeri ne bakabaka abalala abaali naye, kabaka w'e Sodoma n'ajja okumusisinkana mu kiwonvu ky'e Save, era ekiyitibwa ekiwonvu kya kabaka. Ne Merukizeddeeki kabaka w'e Saalemi, era ye yali kabona wa Katonda Ali Waggulu Ennyo, n'aleeta emmere n'omwenge, n'asabira Ibulaamu omukisa, n'ayogera nti Katonda Ali Waggulu Ennyo, nannyini ggulu n'ensi, awe Ibulaamu omukisa, era Katonda oyo Ali Waggulu Ennyo akusobozesezza okuwangula abalabe bo, atenderezebwe. Ibulaamu n'awa Merukizeddeeki ekitundu ekimu eky'ekkumi eky'omunyago gwonna. Kabaka w'e Sodoma n'agamba Ibulaamu nti sigaza ebintu, naye ompa abantu bange bonna. Ibulaamu n'agamba kabaka w'e Sodoma nti ngolola omukono gwange eri Mukama Katonda Ali Waggulu Ennyo, nannyini ggulu n'ensi, nga ndayira nti sijja kutwala kintu kyonna kimu, wadde akaguwa oba akakoba akasiba engatto, oleme kwogera nti nze ngaggawazizza Ibulaamu. Nze sijja kutwala kintu kyonna kimu, wabula ebyo abavubuka abaagenda nange bye balidde, ne Aneri, Esukoli ne Mamule, nabo batwale omugabo gwabwe.